Happy New Year basibo ne bannyabo, mugamba mutya abalungi? Obulamu mugamba butya? Mukulike 2025, kizzaamu amaanyi. Nange amannya mbeera nkose ki President e Masaka City. Njagala okutumirako Kasagaddeewo, njagala okutumirako abaana b'e Masaka mwenna, buli kiisa nfollowinga. Bambi okola kyamaanyi, ate tugenda kuweza abantu 70,000. So bannange, mbasaba nnyo musubscribing ate mwongere okulaba information mu musharing. Happy New Year basibo ne bannyabo, abaana b'e London, abaana b'e UK. Anti amannya mbeera nkose ki President we Masaka City. Temwerabira okulonda nga 15 January, mumanyi owokulonda. So bannange, byebyo. Olunaku olwaleero ndi n'omugenyi wange Zoe. Yo, ogamba otya Zoe wo? Sigamba. Ki ekiriwo? Tewali. Sooka otubuuzeeko wali. Abantu bange, muli mutya? Bampita Zoe, as in Zoe. Happy New Year. Kuliko 2025. Aya, kati bali mu bbiri abiri mu mmeka? 2026. Ki ekiriwo? Tewali. Oli kiriya? Ye. Sooka otuwemu kayimba kaawo naawe Zoe konna. Bawulira balajana, bagamba pado sipidi ya mbalaasi nenye ku pedo kitokota, mbatokosa nga butokotoko. Mwe mugumye emigongo just like tato. Amasoja bakuba bino bali birojja, mama, ebigambo mbibojja, mbifujja. Am number one, namba moja, mbasojja, mbachojja, mesoja ae. Eh, olwo oba obaggyeko engalo? Mbaggyeko engalo. Aka kayimba ani akayiiya, Zoe? Nenkya. Kirinkya naawe n'okatuulamu? Ye. Ki ekiriwo? Tewali. Uncle His Excellency Kyagulanyi Ssentamu omumanyi? Iye, mumanyi. Omumanyi, wamulabako? Iye. Wawulira otya ng'omusisinkanye? Awulira bulungi nnyo. Eh, nnyo. Bubaka ki bw'omulekerayo nga tugenda mu kulonda? Akabaka, ebigambo byonna by'omulekerayo. Kwagala nnyo His Excellency Bobi Wine. Happy New Year. Bwe bugambo bw'omulekerayo? Yeah. Eh, singa oba omusisinkanye, osobola omusabayo ku collabo y'oluyimba? Iye, nsobola. Eh, kayimba kyakayize, kayimba kyaka His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu akakuba, akayimba ke koba otuwaamu kaawo. True reality lies on your eyes, and no boy can tell you lies, man. Sin when he did is a ghetto gladiator alongside Navio this time. Sin, you producer Alan Maker, the boy ding dong at the records now say a bad man, a bad man, a fool man. Sin, this a real bad man straight out of Dangala Kamucha. Watch this. Yeah man. Eh, akayimba nga kamaanyi ako. Uncle P mukwano gwo? Yeah. Mwasisinkana wa Uncle P? Kale bamusangawa Uncle P, Uncle Palaso? Ku conference ya Kivuluki. Eh, Eh. kati wawulira otya ng'omusisinkanye Uncle Palaso? Naye nawulira bulungi, nga mpulira essanyu. Eh, Yeah. kayimba ki aka Uncle P akasinga okunyumira? Kogamba nti ako kannyumira nnyo. Ne bonna nga bunnyumira. Na kale tuweeyo ggwe k'oyagala konna. Ebyaba genero, byaba genero, oba muto jjayo mutwe mu ntalo z'abanene, kyuma kigaya mayinja ate n'oleeta ebigere, ojja manya ekikutulo mu kirago ekikere. Ake kasinga okunyumira? Eh. Kati singa ofunye, oddamu n'ofuna chance, oyinza omusabayo ka collabo? Sobola. Osobola? Eh. Osobola omukuba? Osobola okuyimba naye? Iye. Eh, mudaayo omugambe omusabe. Uncle Palaso, nkusabayo ka collabo, nsaba busabe. Oluyimba ddo weeruli? Luli. Weeruli. Kati olidde egamba etya? Olidde tegamba. Tegamba. Kati otuyiyirizaayo kapya ki? Kapya weekali. Katuweemu. Sala. Bakayita batya? Salasala. Salasala. Eh, kati okamanyi? Yeah. Katuweemu kasalaasala ako. Nze n'omuziki tuli tuti, wenebiika toleeta buranketi, gidi bwayisamu turampeti, tuzina amazina ga buli kika. Kati nze n'omuziki twafuuka balongo, simanya ni yagulunga ebirungo. Laba abaana we baweta emigongo, ogamba balonda nswa za luguudo. Bazina mpere bano stamina, ono amazina gazina tegalina alina bambuka, balala bakkirira, naye ebyaddala wabakigwa tazina. Eh, mazima akayimba kamaze ebbanga kyako? Bbanga tono nnyo. Bbanga ttini nnyo. Mwakakolera producer ani? Gidi Boy. Gidi Boy. Eh. Gidi Boy. Waliwo ku kivulu kya King Saha Kabaka? Ye. Kyali kitya gwe wakiraba otya? Kyali bulungi. Kyali bulungi. Wayimbamu? Ye. Eh. Watuwaamu? Ye. Eh, tekya emabega abantu tebaali bangi nnyo emabega. Bali bangi. Bali bangi. Kiki walaba ku kivulu kya King ekyasinga okukusanyula nga ekyo kyogamba banne ekyansanyula? Abantu baali bangi. Ate ekyasookera ddala abantu King yali tannaba kujja. Abantu nga bakyali ku layini nga bangi. Ate nga n'ekisaawe kyajjudde dda. Ye. Ate ekirala ekyasinga okunyumira ku show ya King? Byebyo. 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 Eh. Kati naawe olina enteekateeka ezitegekayo kaawo ku lugogaawo? Singa Omukama aba akukwatiddeko. Mukama nsaba nkwatireko. Ogitegeke Lugogo. Ngitegeke Lugogo. Eh. Kati twongere okukuteeramu essaala. Amiina. Eh, kati olinayo ko collabo? Ninayo. Olinayo nani? Gaza Baby. Gaza Baby. Eh. Akayimba bakayita batya? Yeffe tukuba wano e Kampala. Katuweemu. Katuyimbiremu kale. N'oguno katuwamu just akapera awo. Tuli balalamu majje mato naye ku mic tukulamu tufuse kirala twafuuka bugulumu ebigo mubiwulira nti wembitulamu bim ffe totuwa bi ice cream, we chasing time, we chasing our dream man, ffe byekito tetubiriimu kuvuga zirusi naziga eyo ye dream, that's why tubakuba tetubaweesa tetuliba bulijjo tulinnya ku mameeza webafesa webesooza tubafukamiza ate no ne tubeetonza. Eh. Eh. Kati mulinayo video? Nedda. Temunakakolera video? Eh. Eh. Kati gwe nga gwe naawe ennyimba zo olinayo ku video? Eh. Luyimba ki? Must Shine. Must Shine mwagikwatirawo? Bagikwatira mu kibuga. Mu kibuga? Eh. Mwagikwatira? Eh. Eh. Kati abantu sooka obabuulire waba wasanga music wo owa waali. Bafaani bange, mikwano gyange abanfollowinga, abandayikinga, amannya bampita Baby Zoe. Music wange bamusanga ku TikTok, YouTube ne Facebook. Osearchinga Baby Zoe. Baby Zoe. Eyeyeyeyeyeye. Eyeyeye Baby Zoe. Kati olinayo so far ennyimba nga mmeka? 5. 5. Naawe otandika okufunayo ku bivvulu n'oyimbayimbako? Ee. Eh, osinga kuyimba side ki? Lugogo. Lugogo. Ate wano mu masomero tebakuyita? Bampita. Bakuyita? N'obawamu ku microphone? Ee. Kati wabakolerayo ku kayimba k'abaana ng'abato? Wabayiiyizayo kayimba k'abaana abato? Akakola naye kadda. Kadda. Bakayita batya? Baana bato. Baana bato? Ne feka. Ne feka feka. Oyagala Kasooka oyimbi, sooka obaweemu ak'abaana abato awo. Wabakolera. Oba otuweemu kafeka feka gwe kwonna k'oyagala. Okerabidde? Nedda. Kati tambula nga gorilla. Ligita ligita nga kayana. Eno time yaffe teri awakana. Let's fly like a butterfly, let's jump like a puppy, jump up high, high. If you fall, Bambi, don't cry. Calm down, you can give it another try. Let's fly like a butterfly, let's jump like a puppy, jump up high, high. If you fall, Bambi, don't cry. Calm down, you can give it another try. Feka feka ate yagala agende. Twesanyuka ffenna feka ate twagala bireke. Tweyagala feka feka ate yagala agende. Twesanyusa feka feka ate twagala bireke. Zima. Mazi. Yeah, no, me go vibe right, no stress, no worries, me I keep it blind. Me keep it streaming, no raro vibes only, that's why me not like boom. Napata na mulimu gwe bachakaza badigiza gavumenti yerimanya kyerimpa. Monday to Friday mba ku ssomero, ku weekend emiziki nga ginyoka. Ffenna ebizibu ndaba tubiina, naye mu bulamu tubaamu nga tujoga. Wenjeya enkoko nsaba nkoko, njoya pizza nsaba pizza, weebutyo obulamu nga tuvemba.